Oruyo gano rwabadde okulukubirwa ssabbiiti eno makago wa President Ntebe abakaba akabondokere n'alembe babadde basunsula abanaavuganya okukikirira ekibiina mu Paalamenti ya East Africa. The drivers of the yellow buses have given us their issue that when they were transporting members of parliament, a group was saying, we are going to disrupt the election. Not even that the guidelines are bad, we are going to disrupt it to teach Tanga a lesson. Katolwayo Dr. Tango Doi, kuno gwe mulundi gw'ogusokedde ddala okuteeka n'okukubiriza akalulu k'ekika kino, agamba nti akalulu kabadde mu nguzi. The only thing is that I found a lot of interest but backed by money. You could not have election where members of parliament, the cream, the political cream of a country, are said to have been bribed. It was to me, that was the most thinking point. Ono agamba nti abamu ku beesimbyewo batuse n'okusombasa kunogulira ababaka obulabo basobole okubalonda. Calling you people in, it was so emphatic and very bitter that even the chaos they caused was not simply because of regulations. It was simply because they wanted to please the candidates who had bribed them. Tango Doi agamba nti obuluvu abeesimbyewo bayoleseza mu kamyufu k'ekibiina kyeraga lwatu nti abasinga bakulira mbuto zaabwe si kuweereza ggwanga. Quite certain that is jobs. Very few people there are really material which wanted to serve the country. Most of them are high-class jobs. And the former MPs, some of them had to go back. Ono atuse n'okunokolayo omu ku abo eyabadde yeesimbyewo ne banyeeza ki nga bwe yayiwa ensimbi mu kalulu wabula nga ne banyeeza ki amaanu ku ddee. Ponolo Banyeeza ki actually who came out to talk about bribery and yet it was the same Honorable Banyeeza ki who some were saying was bribing. Ekimwogeza ebyo byonna okulaba nti nonzi naavuddeyo ng'omusajja omwesimbo ne nkibotora nga tetunava mu State House era abadde takisuubira. This is what the president asked. If you are fighting to go to Iyala, are you going to fight, you go there because of a job or you are going to represent a country? Banyeeza kyagamba nti beeyolese mu kulonda byeraga lwatu ng'okulonda bwekutabadde kwa bwenkanya. Ono bwe kitasaba Tango Doi okulekulira obwa ssente bw'akakiiko k'ebyokulonda kubanga byasiba bikutuka nga bw'atakikole ekibiina kirukidde okusaanawo. So naye biba nga bimuyise amaanyi nga takyabisobola okubitetenkanya bulungi abirekulire baba nga abikira ebintu bino takyabisobola. I saw that election as a microcosm of a situation which will explode one time into a very big problem. Mu bufu bwe bumu abalondeddwa ebibiina eby'enjawulo okukiikirira Uganda mu Paalamenti ya East Africa olwaleero bakomezaawo empapula zaabwe mu Paalamenti era obwedda buli atuuka awerekeddwa akakuli ekibiina kye. Nga ono akulira ekibiina kya FDC Mugisha Muntu bw'alagidde obwennyamivu olwa gavumenti okulemera okuteekawo amateeka amalambulukufu ebibiina bye galina okugoberera nga balonda ababaka abanaakiikirira Paalamenti mu East Africa. They are tired, they are lost, and the Ugandan people need to wake up so we can work towards not only changing the regime but changing the culture. Those two things must be done simultaneously. Kati ekisigalidde ye Paalamenti yamu okukuba akalulu kw'abo abasindikiddwa ebibiina okusalawo abanaakiikirira Paalamenti ya East Africa. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.